Tubalamusiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. We greet you all in the name of our Lord Jesus. Abatulaba ku mpewo, People watching us online, abali ku mutimbagano, people on the internet, abali ku Facebook n'abali ku WhatsApp. people on Facebook and WhatsApp. Tubaaniriza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. We welcome you so much in the name of our Lord Jesus. Mwebale kubeerayo eyo nga mutuwuliriza ng'era mutulaba. Thank you for being out there listening and watching us. Mukama waffe abawe omukisa. May the Lord bless you. Olwaleero njagala okugabana naawe ekigambo kya Katonda. Today I want to share with you the word of God. Mu ddakiika zino entono ze tulina, In the few minutes that we have, njagala kwogera ku ssuubi. I want to talk about hope. Ngenda kwogera ku ssuubi. I'm going to talk about hope. Mu kiseera kino kye tulimu, The time we are in, abantu bangi baweddemu essuubi. so many people have lost hope. Abantu bangi essuubi lyabwe likubiddwa. So many people have become hopeless Olw'embeera eno gye tulimu, because of the situation we are in. emitima gy'abantu bangi giweddemu essuubi. The hearts of so many people have lost hope. Abantu bangi baweddemu amaanyi. So many people have been discouraged. Abantu bangi essuubi lyabwe likubiddwa. So many people, their hope has been hit. Bangi essuubi lyabwe likubiddwa Many, their hope has been hit olw'okubeera nti emirimu miggale, because the jobs are closed. bizinensi zaggalawo. Businesses closed. Abantu essuubi ne libeetera okubeera nti likubiddwa. And people's hope has been hit. Bangi amaduuka gaabwe So baagaggalawo. many people closed up their shops. Bangi bali mu kufuna losses So many people are getting losses mu bintu bye babadde bakola. in the things they've been doing. Ekyo ne kibaleetera okuggwaamu essuubi. And that one has caused them to lose hope. Bangi bagobeddwa ku mirimu, baweereddwa amabaluwa agabawummuza ku mirimu. Many have been sacked from their jobs. They've been given letters of termination Olw'okubeera nti ebitongole tebikyasobola kubasasula. because the organizations can no longer pay them. Ekyo ne kireetera abantu okuggwaamu essuubi. That one has caused people to lose hope. Bangi bayita mu mbeera nga tebalina kyakulya. Many go through situations when they have nothing to eat. Ekyo kireetedde abantu bangi okuggwaamu essuubi. That one has caused so many people to lose hope. Naye wakati ne mu mbeera ezo zonna, But even amidst all those situations, Katonda waffe tayagala tuggwemu ssuubi. our God does not want us to lose hope. Katonda yaffe ayagala tubeere nga tutambulira mu ssuubi. Our God wants us to move in hope. Olugendo luno olw'obulokozi lwe tutambula, This journey of salvation that we move tulutambula lwa kusuubira. it by hope. Tutambula tusuubira. We move hoping. Buli lw'otambula nga tolina ssuubi mu Katonda, Whenever you move without hope in God, obulamu bukaluba. life becomes hard. Kati Katonda waffe tayagala tutambule nga tetulina ssuubi. So our God does not want us to move without hope. Nze naawe Katonda ayagala tutambule nga tutambulira mu kusuubira. I and you, our God wants us to move in hope. Bayibuli esomesa mu kitabo ky'Abasessaloniika ekisooka, Bible teaches in 1 Thessalonians essuula ey'okuna olunya olw'ekkumi chapter 4 verse 13. Bayibuli esomesa n'egamba Bible teaches and says nti ffe tuleme okutambula nga bali abatalina ssuubi. that we should not move like those without hope. Ffe ng'abaana ba Katonda We as children of God, tuleme okutambula nga bali abatalina ssuubi. let us not move like hopeless people. Katonda ayagala tutambule nga tulina essuubi mu God ye. wants us to move with hope in Him. Bayibuli esomesa mu kitabo eky'Abaluumi essuula ino ya 8 Bible teaches in Romans 8 olunya olw'24 and verses 24. lugamba bwe luti. Says, Baluumi essula ya 8 Romans chapter 8 olunya olw'24 and verses 24. lugamba nti kubanga twalokoka lwa kusuubira, naye ekisuubirwa ekirabika si kusuubira, kubanga ani asuubira ky'alabako. For we were saved in this hope, but hope that is seen is not hope. For why does one still hope for what he sees? Wulira olunyiriri olwo bwe lugamba. Listen to what that verse says. Lugambye nti kubanga twalokoka lwa kusuubira. It has said, because we were saved in this hope. Ffe twalokoka lwa kusuubira ng'abaana ba For Katonda. us, we got saved by hope as children of God. Era tutambula lwa ssuubi. And we move by hope. Tubeera balamu lwa ssuubi. We live by that hope. Ate era tufa tusuubira. And we die hoping okuzuukirira obulamu to obutaggwaawo. resurrect for eternal life. Ekyo Pawulo ky'asomesa n'agamba nti ffe twalokoka lwa kusuubira. That is what Paul teaches, and he says, for us we got saved by hope.
nti naye ekisuubirwa bwe kirabika mbu ekyo tekiba kusuubira. But if what is hoped for is sin, then that is not hope. Ekitegeeza nti tusuubira bye tutalabako na maaso. Meaning we hope for things we don't see with our eyes. Olunyolo lwa 25 lugambye Verses 25 says, nti naye bwe tusuubira kye tulabako tukirindirira, naye nti bwe tusuubira kye tutalabako tukirindirira n'okugumiikiriza. but if we hope for what we do not see, we eagerly wait for it with perseverance. Agambye nti bwe tusuubira kye tutalabako n'amaaso It's gaffe, like when we hope for what we don't see with our physical eyes, ekyo kituleetera okulindirira. that one causes us to eagerly wait. Tuli mu mbeera kati ng'abantu bangi baweddemu We essuubi. are in a situation when so many people have lost hope, Abantu ng'emitima gyabwe gyennyise, when people's hearts have fainted. tebamanyi kiddako. They don't know what is going to happen next. Naye Katonda waffe tayagala tutambule bwe tutyo. But our God doesn't want us to move like that. Katonda ayagala atambule ggwe ng'omwana wa Katonda ng'olina essuubi mu God ye. wants you to move as a child of God with hope in Him. Essuubi kye ki? What is hope? Essuubi kwe kubeerawo ng'otunula nti ebintu ebirungi bigenda kubaawo. Hope is being there, watching that good things are about to happen. Ekyo kye bayita okusuubira. That is what they call hope. Okubeerawo ng'otunula ng'olindirira nti ebintu ebirungi bigenda kubeerawo. Living as you watch and wait that good things are going to happen. Gwe n'obeerawo mu ndowoozayo ng'olindirira ng'olowooza nti ebintu ebirungi essaawa yonna bigenda kulabisibwa. And then you be there in your mind thinking that good things are about to happen any time. Ekyo kye bayita essuubi. That is what they call hope. Essuubi lyaffe liteekeddwa kubeera mu Katonda. Our hope must be in God. Abantu bangi leero baweddemu So many amaanyi. people today have lost hope. Tebamanyi we bagenda kuddamu They don't kukola. know when they are going to start working again. Abamu baweddemu essuubi tebamanyi oba baliddayo ku mirimu. Some people have lost hope. They don't know whether they will turn to their workplaces. Nze nzize okuzzaamu amaanyi olwaleero I've come to encourage you today nti beera n'essuubi mu Katonda. that have hope in God. Essuubi lyo liteeke mu Katonda. Invest your hope in God. Bizinensi eyinza okuba nga yaggalwawo. Maybe the business was closed. Ekiseera kijja kutuuka eggulwewo. Time will come and it will open. Olunaku lujja kuddamu okole nga bwe wakolanga. One day you will work like you used to work. Emirimu gyo giyinza okuba nga gyaggalwawo. Maybe your works were closed. Ekiseera kijja kutuuka giggulwewo. Time will come and businesses will open. Beera n'essuubi mu Katonda. Have hope in God. Katonda atuyite tutambule naye tubeere n'essuubi mu ye. God has called us to move with Him and have hope Ekyo in kye Him. kisobola okutuwanguza. That is what can make us victorious. Tosobola kuwangula awatali ssuubi. You cannot overcome without hope. Essuubi lye lituyamba okuwangula mu bulamu. It is hope that helps us to overcome in life. Awatali ssuubi tulemererwa. Without hope, we fail. Ssuubi lye lituyamba okutuuka ku birooto It byaffe. is hope that helps us to reach our dreams. Essuubi lye ligenda okukuyamba n'okukuwanirira. It is hope that is going to help you and you Mu sustain kiseera kino ekizibu ensi kyerimu. in this hard time the world is in. Ekisobola okukuwanirira n'okukukuumira mu Katonda bakiyita ssuubi. What can sustain you and keep you in God is Ssuubi called hope. lyokka lye lisobola okukunyweza. It is only hope that can strengthen you. Ssuubi lye liwanirira okukkiriza It is kwaffe. hope that sustains our faith. Awatali ssuubi tosobola kubeera na kukkiriza mu Without hope, Katonda. you cannot have faith in God. Ssuubi lye liwanirira okukkiriza It kwaffe. is hope that sustains our faith. Ssuubi mpagi ewanirira okukkiriza kwo. Hope is a pillar that sustains your faith. Kyova olaba Abaebbulaniya essula 11 olunya olusooka That is why Hebrews 11:1 lugamba nti it says, nti ffe tetutambula lwa kukkiriza wabula Baebbulaniya essula ino ya 11 olunya olw'ekkumi olw'osooka Hebrews 11:1, lugambye nti okukkiriza kye kinyweza ebyo ebisuubirwa. that faith is the substance of things hoped for. Baebbulaniya essula 11 olunya olusooka. Hebrews 11:1, Okukkiriza kye kinyweza ebyo ebisuubirwa. faith is the substance of things hoped for. Ekitegeeza nti okukkiriza kwaffe Meaning that our faith kunywezebwa na ssuubi. is established by hope. Awatali ssuubi tosobola kubeera na kukkiriza mu Katonda. Without hope, you cannot have faith in God. Essuubi lye lituyimirizaawo. It is hope that makes us stand. Essuubi lye litunyweza. It is hope that strengthens us. Essuubi lye lituwanirira. It is hope that sustains us. Essuubi lye lituyamba okutambula mu lugendo luno It olw'obulokozi. is hope that helps us to move in this journey of Essuubi lye salvation. lituwanirira okuyimirira mu biseera It eby'obutyabaga. is hope that helps us to stand in times of trouble. Buli lw'otabeera na ssuubi Whenever you're hopeless, omutima gwo gugenda kwennyika. then your heart is going to faint.
omutima gwo gugenda kwennyika, Your heart is going to faint. togenda kubeera na mirembe. You won't have the peace. Buli lw'obeera nga toyina ssuubi, Whenever you lack hope, ogenda kutambulira mu then kweraliikirira, you're going to move in anxiety. ogenda kutambula nga toyina You're mirembe. going to move without peace. Buli lw'obula essuubi, Whenever you lack hope, otambulira mu kweraliikirira. you move in anxiety. Y'ensonga lwaki abantu bangi olwaleero That's why so many people today, tuwulira mu mawanga we hear in other countries, nga beetuga. when they are committing suicide. Abantu bangi olwaleero beetuga, So many people today commit suicide. bava waggulu ku bizimbe ne bagwa They jump from top of buildings and fall down, nga balaba obulamu tebukyalina makulu. seeing that life no longer has meaning. Buli lw'oggwamu essuubi, Whenever you lose hope, obulamu bufuuka nga tebukyalimu makulu. life becomes useless to you. Abantu bangi olwaleero beetuze So many people today have committed suicide lwakubeera nti baweddemu essuubi. just because they have lost hope. Buli lw'oggwamu essuubi, Whenever you lose hope, ogenda kutambula nga toyina mirembe, you're going to move without peace. ogenda kutambula nga toyina You're ssanyu. going to move without joy. Katonda waffe ayagala tubeere n'essuubi mu ye, Our God wants us to have hope in Him. ssuubi lye rigenda okutunyweza, It is hope that is going to strengthen us. ssuubi lye rigenda okutuwanirira. It is hope going to sustain us. Mu kitabo kino ekya Zabbuli essula ya 42 In the book of Psalms 42 olunyiriri luno lwakutaano, and verses 5, wulira omusajja ono bw'ayogera. listen to what this man says. Zabbuli eya 45, Psalms 45, Zabbuli eya 42 olunyiriri olwokutaano, Psalms 42 verses 5. agamba bw'ati nti kiki ekikukutamizza emmeeme yange? Kiki ekikweraliikiriza mu nda yange? Suubira eri Katonda. Why are you cast down, O my soul? And why are you disquieted within me? Hope in God. Agambye nti kiki ekikukutamizza gwe emmeeme yange? Why are you cast down, O my soul? Ekyo kye kibeerawo buli lw'obeera nga toyina ssuubi mu That is what Katonda. happens whenever you don't have hope in God. Kireetera emmeeme eyo It causes your soul okwennyika, to be cast down. kireetera emmeeme eyo okukutama. It causes your soul to be cast down. Ono omusajja agambye This man has said yalina ekiseera ky'ayitamu there is a moment he was going through nga kizibu, and it was so hard. yalina embeera gy'ayitamu nga nzibu. He had a very hard situation he was going N'atuuka through. ekiseera ne yeebuuza mu mutima He gwe, reached a time and asked in his heart, n'agamba nti kiki ekikukutamizza gwe emmeeme he's like, yange? why are you cast down, O my soul? Kiki ekikweraliikiriza mu nda yange? Why are you so anxious inside of me? Ekyo kye kibeerawo buli lw'obeera nga toyina ssuubi mu That is Katonda. what happens whenever you lack hope in God. Otambulira mu kweraliikirira. You move in anxiety. Emmeeme y'etambulira mu kwennyika. Your soul moves when it is cast down. Otambulira mu kunakuwala. You move when you're all worried. Ono omusajja kyagezaako kugamba. That is what this man is trying to say. Agamba nti ssuubira eri Katonda. He's like, hope in God. Essuubi lyo liteekeddwa kubeera mu Katonda. Your hope must be in God. Newankubadde ng'olina embeera gy'oyitamu, Even if you have a situation you go through, newankubadde nga toyina mulimo, even if you don't have a job, newankubadde nga toyina even kyakulya, if you don't have what to eat, yimusa essuubi lyo liteeke mu Katonda lift omuyinza your hope w'ebintu and byonna. put it in God the Almighty. Katonda y'asobola ebintu byonna. It is God who can manage everything. Teriyo mbeera mpya ku There's Katonda. no situation new unto God. Embeera zibeera mpya eri ffe abantu. Situations are new unto us, Naye human beings. teriyo mbeera mpya ku But there's no Katonda. new situation before God. Teriyo mbeera esobola kukanga Katonda. There's no situation that can threaten God. Essuubi lyo oteekeddwa okuliteeka mu Katonda. Your hope must be invested in God. Mu lugendo luno olw'obulokozi, In this journey of salvation, ekisobola okutuyamba n'okutuwanirira what can keep us and sustain bakiyita us ssuubi. is called hope. Essuubi lyo buli lw'oliteeka mu Katonda, Whenever you put your hope in God, togenda kutambulira mu you kweraliikirira. won't move in anxiety. Emmeeme eyo tegenda kutambulira mu kwennyika. Your soul won't be cast down. Emmeeme eyo lwaki yennyise? Why is your soul cast down? Emmeeme eyo buli lwe yennyika, Whenever your soul is cast down, kaba kabonero nti essuubi lyo likubiddwa. it is a sign that your hope has been hit. Kaba kabonero nti essuubi lyo teriri mu It is a Katonda. sign that your hope is not in God. Essuubi lyo buli lwe libeera mu Katonda, Whenever your hope is in God, tosobola kutambulira mu you kweraliikirira. cannot move in anxiety. Newankubadde nga tolina Even kyakulya, if you don't have what to eat,
newankubadde nga tolina ssente, even if you don't have money, newankubadde nga tomanyi kiddako, even if you don't know what is going to happen next, newankubadde nga bakuwadde ebbaluwa nti even if they togenda have kudda given ku you mulimo. a termination letter from work, Essuubi lyo bwe libeera mu if Katonda, your hope is in God, tosobola kutambulira mu then you kweraliikirira. cannot move in anxiety. Katonda ayagala tubeere n'essuubi mu ye, God wants us to have hope in nti Him. ye Katonda omuyinza w'ebintu byonna, That is the God Almighty. ye Katonda asobola. Is the God who is able. Bayibuli egambye nti ffe twalokoka lwa kusuubira. Bible has said we got saved by hope. Tuteekeddwa kutambulira mu ssuubi We are eryo supposed to move in that hope. lye lisobola okutuwanirira, It is what can sustain us. lye lisobola okuwanirira okukkiriza It is kwaffe, what can sustain our faith. lye lisobola okutunyweza, It is what can strengthen us. essuubi lye lisobola okutukuumira mu It is Katonda. hope that can keep us in God. Bantu bangi bavudde So Katonda many people have left God lwa kuggwaamu ssuubi. just because they have lost hope. Buli lw'otabeera na ssuubi mu Katonda, Whenever you don't have hope in God, ogenda kuva ku Katonda. you're going to quit God. Abantu bangi bavudde So Katonda many people have left God lwa kuggwaamu ssuubi. just because they have lost hope. Zabbuli ey'enkaaga mu ebbiri, Psalm 62, wulira Dawudi bw'agamba. listen to what David says. Zabbuli ya nkaaga mu bbiri, Psalms 62, olunyiriri luno lwakutaano, and verses 5. lugamba bwe luti, nti emmeeme yange lindiriranga Katonda yekka, kubanga oyo okusuubira kwange mwe kuva. My soul, wait silently for God alone, for my expectation is from Him. Emmeeme yange lindiriranga Katonda yekka, My soul, wait upon God only, kubanga oyo okusuubira kwange mwe kuva. because in Him my hope comes. Dawudi yamanya essuubi lye gye liva. David knew where his hope comes from. Ye agambye He has said nti nze kubanga essuubi lyange liva eri Katonda. that because my hope comes from Him. Dawudi yezzaamu amaanyi David is encouraging himself mu mbeera enzibu. in hard situations. Agamba nti emmeeme yange lindirira It's Mukama. like, my soul, wait upon the Lord. Essuubi lituleetera okulindirira Mukama. Hope causes us to wait upon the Lord. Essuubi lituleetera okulindirira ebisuubizo bya Katonda okutuukirira mu bulamu Hope bwaffe. causes us to wait upon the promises of God to come to pass in our lives. Essuubi lyokka lye lisobola okuyamba okulindirira ekyo Katonda kye yakusuubiza. It is only hope that can cause you to wait upon what God promised you. Awatali ssuubi tosobola kulindirira Katonda. Without hope, you cannot wait upon God. Osobola okuggwaamu amaanyi awatali You ssuubi. can get discouraged without hope. Kati weetaaga okwezzaamu amaanyi nga Dawudi. So you need to encourage yourself like David. Dawudi agamba nti emmeeme yange lindirira Katonda yekka. David says, my soul, wait upon God only. Dawudi yaddira essuubi lye n'aliggya mu buli kintu kyonna. David got his hope and removed it from everything. Essuubi lye n'aliteeka mu And Katonda. he invested it in God. Buli kintu kyonna wansi w'enjuba kisobola okunyeenyezebwa. Everything under the sun can be shaken. Buli kintu kyonna Everything kisobola okunyeenyezebwa ate kisobola okuggwaawo. can be shaken and can perish. Buli kintu kyonna ky'oyinza okuteekamu essuubi lyo Everything you can put your hope in, kisobola okuggwaawo. it can perish. Y'ensonga lwaki essuubi lyaffe tuteekeddwa okuliteeka mu Katonda ataggwaawo. That is why we ought to put our hope in the everlasting God. Katonda abeerera. God who is always Essuubi there. lyaffe tuliteekeddwa kuliteeka mu Katonda oyo yekka. We are supposed to put our hope in God alone. Gwe ng'omwana wa Katonda essuubi lyo teriteekeddwa kubeera mu kintu kyonna. You as a child of God, your hope is not supposed to be in any other thing. Essuubi lyo teriteekeddwa kubeera mu ssente zo. Your hope is not supposed to be in your money. Essuubi lyo toteekeddwa kuliteeka mu mulimo gwo. You're not supposed to put your hope in your job. Essuubi toteekeddwa kuliteeka mu bizinensi. Do not put your hope in your business Kubanga esobola okuggwaawo. because it can perish. Essuubi toteekeddwa kuliteeka mu muntu You're not yenna. supposed to put your hope in any person Kubanga omuntu asobola okuvaawo. because man can go away. Omuntu asobola okuggwaawo. Man can perish. Essuubi lyo liteekeddwa okuba nga lisibuka mu Your Katonda. hope is supposed to be emanating from God. Essuubi lyo liteekeddwa okuba nga liva mu Katonda. Your hope must be coming from God. Katonda y'ensibuko y'essuubi lyaffe. God is the fountain, the source of our hope. Essuubi erinaanywerera Hope that will live forever liteekeddwa okubeera nga liva mu Katonda. must be coming from God. Abasajja abaatusooka okutambula ne Mukama, Our forefathers that first moved with the Lord, ekyabayamba okutambula ne Mukama, what helped them to move with God? ne balindirira ebisuubizo ebyo okutuukirira. And they waited upon His promises to come to pass. Bakiyita ssuubi. It is called hope. Bayibuli eyogera ku musajja ono Ibulayimu. Bible talks of this man Abraham Mu kitabo ky'Abaluumi essula ino yakuna, in Romans 4 olunyiri lwa 18. and verses 18. Baluumi essula ey'okuna, Romans 4 olunyiri lw'e18. and verses 18. Wulira bwe lugamba. Listen to what it says.
lugamba mbwe yakkiriza mu ssuubi awatasuubirikika alyoka abeerenga jjajja w'amawanga amangi nga bwe kyayogerwa nti ezzadde lyo liriba bwe lityo. Who contrary to hope in hope believed, so that he became the father of many nations, according to what was spoken, so shall your descendants be. Bible eyogera ku Ibulayimu wano. Bible talks of Abraham here, Mbwe yasuubira that he who hoped awatasuubirikika. without hope, Katonda yali amugambye God had told him nti Ibulayimu ogenda kubeera jjajja w'amawanga that amangi. Abraham is going to become a descendant of so many nations. Naye n'akaddiwa n'aweza emyaka 10 But he grew old up to 100 years. ng'ekisuubizo Katonda kye yamugamba And the tekituukiriranga. promise that God had told him had never come to pass. Mukazi we n'akaddiwa. And how his wife also became old. Ekiseera ne kituuka Time came, nga buli muntu yenna bw'amutunuulira and whenever everyone could look at her, tewakyaliwo ssuubi lya that kuzaala. hope of giving birth. Naye Bayibuli eyogera ku Ibulayimu wano But the Bible talks of Abraham nti ye here, yakkiriza mu ssuubi awatasuubirikika. that he believed in hope where there was no hope. Mu kiseera nga buli omu agamba nti tebakyasobola kuzaala mwana, In a moment when everyone is saying they can no longer give birth, emyaka nga gibayiseeko, when they had advanced in age, Bayibuli egambye mbu Ibulayimu ye yasigala asuubira awatasuubirikika. Bible has said Abraham continued to hope without hope. Mu mbeera enzibu gye tulimu In the olwaleero, hard situation we are in today, mu kiseera kino kye tulimu, in this time we are in, ng'ebyenfuna byonna bikwatiddwa, when all finance is held, abantu nga balina when amabanja, people have debts, abantu nga tebalina when kyakulya, people don't have what to eat, Katonda ayagala tusigale nga tukyasuubira okuva gy'ali. God wants us to remain hoping from him. Katonda ayagala asigale ng'essuubiro liri mu ye. God wants your hope to remain in him. Mu kiseera kino In awatasuubirikika, this time where it is not easy to hope, mu kiseera kino buli muntu yenna in w'atasuubirira, this time when no one is hoping, mu kiseera kino ng'abantu baweddemu in essuubi, this time when people have lost hope, bwe Katonda ayagala asigale ng'okyalina essuubi mu God ye. wants you to remain with hope in him. Katonda ayagala osigale ng'okyasuubira mu kiseera kino awatasuubirikika. God wants you to remain hoping in this season where it is not Bayibuli easy eyogedde ku to hope. Ibulayimu wano The Bible has talked of Abraham here, nti ye yasigala asuubira mu kiseera that awatasuubirikika. he remained hoping in that time when it was not easy to hope. Essuubi kye kinyuso ekituyamba okuyimirira wakati mu mbeera Hope enkakali. is the gift that helps us to stand amidst hard situations. Essuubi kye kinyuso ekituyamba okuyimirira wakati mu muliro. Hope is the gift that helps us to stand amidst fire. Ssuubi lye lituyamba okuyimirira mu mbeera It ez'okugezesebwa. is hope that helps us to stand in times of tests. Tuli mu kiseera kya kugezesebwa. We're in a moment of being tested. Ssuubi lye ligenda okukuyamba okuyita mu kiseera kino It is eky'okugezesebwa. hope that is going to help you pass through these moments of tests. Ssuubi lye ligenda okukuyamba okunywera It is hope to help you to get strengthened ng'okyayimiridde mu Katonda. when you're still standing in God. Zabbuli ya 71 olunyiriri luno lwakutaano. Psalms 71 verses 5. Zabbuli Psalms ya 71 71 olunyiriri olwokutaano and verses 5 lugamba bwe luti. says, Agamba nti kubanga ggwe oli ssuubi lyange, ayi Mukama Katonda, gwe neesiga okuva mu buto bwange. For you are my hope, O God, you are my trust from my youth. Kubanga ggwe oli ssuubi lyange, ayi Mukama Katonda, For you are my hope, O God, gwe neesiga okuva mu buto bwange. you are my trust from my youth. Buli lw'obeera n'essuubi mu Katonda, Whenever you have hope in God, buli lw'oyimusa essuubi lyo n'oliteeka mu whenever you Katonda, lift your hope and put it in God, ako kaba kabonero nti obwesige bwo obusitudde n'obuteeka mu that is a Katonda. sign that you've carried all your trust and put it in God. Buli lw'osalawo okuyimusa essuubi lyo n'oliteeka mu Katonda, Whenever you decide to lift up your hope and put it in ako God, kaba kabonero nti ositudde obwesige bwo n'obuteeka mu it is Katonda. a sign that you've carried all your trust and put it in Naye buli God. lw'otambula nga tolina ssuubi, But whenever you move without hope, ako kaba kabonero nti essuubi lyo teriri mu Katonda. it is a sign that your hope is not in God.
essuubi lyo litadde mu kintu kirala. You've put your hope in some other thing. Katonda ayagala tubeere n'essuubi mu ye. God wants us to have hope in Him. Katonda y'alina obuyinza okukyusa buli mbeera It is yonna. God who has authority to change every situation. Ayagala essuubi lyaffe tuliteeke mu ye. He wants us to put our hope in Him. Katonda ayagala tuyimuse obwesige bwaffe tubuteeke mu He ye. wants us to lift up our trust and Ye put it in Katonda Him. omuyinza w'ebintu byonna. He's the God Almighty. Ye Katonda atalina kimulema. He's the God who fails nothing. Embeera gy'olimu, embeera gy'oyitamu, The situation you're in and going through, Katonda asobola ogikuyisaamu. God can make you go through it. Kasita onoositula essuubi lyo n'oliteeka mu ye. The moment you lift your hope and put it in Katonda Him, asobola okuwanguza mu kiseera kino. God can make you overcome in this situation. Ekiseera kino osobola okukiyitamu. This moment you can go through it. Ekiseera kino osobola okubeera This omuwanguzi. moment you can be a victor. Kasita onooyimusa essuubi lyo The moment you lift up your hope n'oliteeka mu Katonda. and put it in God. Ssuubi lye lituyamba okuwangula. It is hope that helps us to overcome. Ssuubi lye lituyamba okuyimirira. It is hope that helps us to stand. Baluumi essula yino ya 12 Romans 12 olunyiriri lwa 12 and verses 12. lugamba nti musanyukenga mu kusuubira, mugumiikirizenga mu bunaku, munyiikirirenga mu kusaba. Rejoicing in hope, patient in tribulation, continuing steadfastly in prayer. Musanyukenga mu kusuubira. Rejoicing in hope. Buli lw'obeera n'essuubi mu Katonda, Whenever you have hope in God, automatically ogenda kubeera n'essanyu mu mutima gwo. automatically you're going to have joy in your heart. Buli lw'otabeera na ssuubi mu Katonda, Whenever you lack hope in God, buli essuubi lyo lwe likuba, whenever your hope is hit, obeera na nnaku, then you have sorrow. omutima gwo gujjula buyinike. Your heart is filled with sorrow. Ekituleetera okubeera n'essanyu mu Katonda, What causes us to have joy in God kubeera na ssuubi. is having hope. Buli lw'otabeera na ssuubi mu Katonda, Whenever you lack hope in God, togenda kubeera n'essanyu. you won't have joy. Bayibuli egambye Bible has nti said musanyukenga mu kusuubira, that rejoicing in hope, musanyukenga mu kusuubira. rejoicing in hope, Beera ng'osuubira nti Katonda alina ky'agenda okukola. always hope that God is going to do something. Beerawo ng'osuubira nti essaawa yonna Katonda asobola okukyusa Be ebintu. there hoping that anytime God can change things. Beerawo essuubi lyo liyimusa oliteeke mu Katonda. Lift up your hope and put it in God. Weezeemu amaanyi gwe abadde aweddemu amaanyi. Encourage yourself, you that has been discouraged. Weezeemu amaanyi essuubi lyo bwe liba nga libadde likubiddwa. Encourage yourself is your hope has been hit. Bayibuli etugambye wano. Bible has told us here. Baluumi essula ya 12 Romans 12 olunyiriri lwa and 12 verses 12. nti musanyukenga mu kusuubira, Rejoicing in hope, mugumiikirizenga mu bunaku, patient in tribulation, mugumiikirizenga mu mbeera enzibu. being patient in hard situations. Mu kiseera kino kye tuyitamu This moment we are going through ekizibu, that is so hard. abantu nga tebakola, People are not working. emirimu nga giggaddwa, When jobs have been closed, Bayibuli the ekugambye Bible has told you kigumiikiriza. that be patient. Ki ekigenda okuyamba What is okugumiikiriza? going to help you to be patient? Bakiyita ssuubi, It is called hope. bakiyita ssuubi. It is called hope. Egambye nti munyiikirirenga ne mu kusaba. That even being steadfastly in prayer, Buli lw'otaba na ssuubi whenever you don't have hope, tosobola kusaba. you cannot pray. Era abantu bangi baweddemu amaanyi. So many people have been discouraged. Bantu bangi tebakyasobola So many kusaba people can no longer pray olw'okubeera nti essuubi lyabwe just likubiddwa. because their hope has been hit. Buli lw'otabeera na ssuubi mu Katonda Whenever you don't have hope in God, tosobola kusaba. you cannot pray. Bayibuli egambye Bible has nti said musanyukenga mu kusuubira, that rejoicing in hope, musanyukirenga mu kusuubira. Ffe Katonda ayagala tutambulire mu kusuubira. rejoicing in hope, God wants us to move in hope. Bayibuli egamba nti essanyu lya Mukama ge maanyi The gaffe. Bible says the joy of the Lord is our strength. Ki ekireeta essanyu? What brings the joy? Ekireeta essanyu ly'essuubi lye tuba tutadde mu Katonda. What brings the joy is the hope that we have put in God. Essanyu lya Mukama ge maanyi gaffe. The joy of the Lord is our strength. Ekigenda okutuyamba okutambula ne Mukama. What is going to help us move with God? Ekigenda okutuyamba okunywezebwa. What is going to help us be strengthened? Bakiyita ssuubi. It is called hope. Weetaaga okubeera n'essuubi mu You Katonda. need to have hope in God. Newankubadde ng'ekiseera kye tuyitamu kizibu. Even if the moment we are going through is Essuubi hard, lyo liyimuse oliteeke mu Katonda. lift up your hope and put it in God. Essuubi lyo linywezebwe mu Katonda. Let your hope be strengthened in God. Bayibuli eyogera ku Dawudi Bible talks of David mu kitabo ekya Samwiri in ekisooka the book of 1 Samuel, essula ya 30 chapter 30, olunya olw'omukaaga. and verses 6. Bayibuli eyogera ku musajja Dawudi. Bible talks of the man David.
yali alumbiddwa abalabe, He was attacked by enemies, ebintu byabwe byonna nga bitwaliddwa, and they had looted everything of theirs. ebisolo byabwe nga All bitwaliddwa, their animals had been taken. abaana baabwe nga All batwaliddwa, their children had been taken. embeera nga nzibu, Situation was hard. n'abantu be yali nabo And even the people he was with, nga bamukyukidde they had baagala turned kumukuba against him. They mayinja. wanted to stone him. Bayibuli egamba Bible says nti wakati mu mbeera eyo that amidst that situation, ng'essuubi lya Dawudi likubiddwa, when all the hope of David had been ng'abantu hit, basuubira okuyimirira naye when bamwefuukidde, the people he expected to stand with Bible had turned eyogera ku against him, Dawudi. the Bible talks of David, mbu ne yezzaamu amaanyi. that he encouraged himself. Dawudi ne yezzaamu amaanyi. He encouraged himself in the Lord. Dawudi ne yeenyweza mu Katonda. He strengthened himself in the Mu Lord. mbeera gy'oyitamu weetaaga kwenywereza mu In the Katonda. situation you're going through, you need to strengthen yourself in the Lord. Ekyo kye kigenda okukuwanguza. That is what is going to make you overcome. Ekyo kye kigenda okukuwa amaanyi okuyimirira. That is what is going to give you energy to stand. Ekyo kye kigenda okukuwa amaanyi okusomoka mu kiseera kino That kye is what is tuyitamu. going to give you energy to cross over in this situation Essuubi we are in. ly'oteekeddwa okuliyimusa oliteeke mu You Katonda. must lift up your hope and put it in God. Bw'oba ng'okyali mulamu, If you're still alive Katonda ng'akyakuwadde obulamu, and God has still given you life, essuubi lyo liteeke mu Katonda. put your hope in God. Bw'oba ng'okyali mulamu, If you are still alive, Bayibuli esomesa bw'eti Bible teaches like this mu kitabo ky'Omubuulizi, in Ecclesiastes essuula yiino ya 9. chapter 9. Mubuulizi Ecclesiastes essuula ey'omwenda chapter 9 olunyiru luno lwakuna. verses 4. Bayibuli esomesa bw'eti Bible teaches like this. egamba nti kubanga eri oyo agattibwa n'abalamu bonna waliwo essuubi, kubanga embwa ennamu ekira empologoma enfu obulungi. But for him who is joined to all the living there is hope. For a living dog is better than a dead lion. Ekyawandiikibwa kitugambye The scripture has told us, bw'oba ng'okyali if you mulamu are still alive, wakyaliwo essuubi. there is still hope. Bw'oba ng'oli mulamu If you are still alive, ng'okyassa omukka ogw'obulamu, you're still breathing, waliwo essuubi there's hope nti ebintu bisobola okukyuka. that things might Waliwo change. essuubi nti ebintu bisobola okutereera. There's hope that things can get better. Waliwo essuubi nti Katonda akyasobola okukyusa buli mbeera There's yonna. hope that God can still change every situation. Katonda akukuumye ekirwadde kino ekitta abantu mu mawanga ne kitakutta. The God who has spared you from this coronavirus, Akyasobola okukuyamba ne mu mbeera He gy'olimu. can still help you in the situation you're in. Akyasobola okukununula ne mu mbeera He gy'olimu. can still redeem you from the situation you're Katonda in. akukuumye ng'okyali The mulamu. God who has spared you alive, Akyasobola okukuyamba. He can still help you. Waliwo essuubi mbu eri abalamu. That there is hope unto those who are Bwe living. tuba nga tukyali If balamu, we are still alive, waliwo essuubi there is hope nti Katonda akyali naffe, that God is still with nti us, Katonda atumanyi, that God knows nti us, Katonda that atulowoozaako, God is thinking nti about us, Katonda atufaako, that God cares about era us, alina ebirowoozo ebirungi. and He has good plans. Bayibuli egambye Bible has said, nti kubanga eri oyo agattibwa n'abalamu bonna waliwo essuubi, kubanga embwa ennamu ekira empologoma enfu obulungi. but for him who is joined to all the living there is hope. For a living dog is better than a dead lion. Embwa ennamu esinga empologoma enfu. A living dog is better than a dead Embwa lion. ennamu eba ekyalina essuubi ery'okulya ku nnyama. A living dog still has hope to eat of the meat. Empologoma enfu eba tekyalina ssuubi lirya ku A nnyama. dead lion no longer has hope to eat of the meat. Olunyiri ky'oba olaba nti Katonda ye yaluluŋŋamya That is why God directed that n'ateekawo verse. ebisolo bibiri And then He put two animals nga byonna birya nnyama. when they are all N'akulaga carnivorous. nti embwa ennamu And it's like a living dog esinga empologoma newankubadde nga empologoma kisolo ky'amaanyi. is better than a dead lion, even if the lion is a mighty animal. Gwe ng'okyali mulamu You, when you're still alive, wakyaliwo essuubi there's still hope. nti ebintu bisobola okukyuka, Things may change. embeera zisobola okukyuka. Situations can change. Teriiyo mbeera etandika n'etakoma. There's no situation that begins and it has no end. Ekiseera kino nga bwe kyatandika Like this time started era kijja kutuuka kikome, to reach a time and end, kijja kutuuka to kiggwewo, reach a time and go away. abantu baddeyo ku mirimu, And people will go back to their workplaces. abatalina mirimu bafune emirimu, Those who have no jobs will get jobs. bizinensi z'abantu ziddemu okukola. The business of people will operate again. Ekiseera kijja kutuuka Time will come buli kintu kyonna kiddemu and kitambule. everything will get back to normal. Kati oteekeddwa okuteeka essuubi lyo mu So you are Katonda. supposed to put your hope in God. Beera n'essuubi mu Katonda Have hope in God nti buli mbeera yonna esobola that okukyuka. every situation can change.
Yobu omusajja yayita mu kugezesebwa, Job, the man who went through tests, eyayita mu mbeera enzibu, who went through a hard situation, embeera ze zonna nga ziweddewo, ebintu bye byonna nga biweddewo, and he had lost all his property. ebyenfuna bye byonna nga bikubiddwa. All his finance had been hit. Wulira bw'atugamba. Listen to what he tells us. Yobu essula y'ekuminennya olunya olw'omusanvu. Job 14:7. Ebintu bye byonna byakubwa ne biggwaawo. All his property was hit and he lost all of them. Ebyenfuna bye byonna ne bikubwa. All his finance was hit. Naye yasigala akyayogera ebigambo But he eby'essuubi. remained speaking words of hope. Omuntu ow'essuubi ayogera bigambo bya ssuubi. A person of hope speaks words of hope. Wulira bw'agamba. Listen to what he says. Yobu essula y'ekuminennya olunyiri luno lwa musanvu. Job 14:7. Agamba nti kubanga waliwo essuubi eri omuti bwe gutemebwa nga guliroka nate era ng'ettabi lyagwo tto teririfa. For there is hope for a tree if it is cut down, that it will sprout again, and that its tender shoots will not cease. Nti kubanga wakyaliwo essuubi, That because there is still hope, omuti ne bwe gutemebwa, even if a tree is cut down, mbu wakyaliwo that there essuubi is still hope, nti ate gusobola okuloka nate, that it can sprout again. gusobola okutemwa waggulu eno It can be cut up, ne balaba and ng'ogufudde, they see like it is dead. ne balaba And ng'ogutaliddawo, they see like it will never come back. naye olw'okubeera nti guba gulina emirandira But wansi, because it has roots down, gusobola mbu okuddamu ne gunoonya amazzi, that it can look for water again, ne guddamu nate ne gulokoka. and then it sprout. Mu kiseera kye tulimu, The time we are in, emirimu nga gikubiddwa, when jobs have been hit, ebyenfuna nga when bikubiddwa, finance has been hit, mu kiseera kino kye tulimu, the time we are nga in, buli kintu kyonna kiggaddwawo, when everything has been closed, waliwo essuubi nti ate ebintu bisobola okuddamu ne bitereera. there is hope that things can go back to normal. Waliwo essuubi nti buli mbeera yonna esobola okukyuka. There is hope that every situation can change. Embeera zisobola okukyuka. Situations can change. Osobola okuddamu okulya nga bwe walyanga ng'okyakola. You can eat like the way you used to eat when you're still working. Essuubi lyo liyimusa oliteeke mu Katonda. Lift up your hope and put it in Buli God. mbeera yonna esobola okukyuka. Every situation can Buli change. mbeera yonna esobola okukoma. Every situation can come to Gwe an end. ng'omwana wa Katonda You as yimusa a child of essuubi God, lyo lift oliteeke mu up Katonda. your hope and put it in God. Essuubi lyo liyimusa oliteeke mu Katonda. Lift up your hope and put it in God. Nyweza essuubi lyo mu Katonda. May you strengthen your hope in God. Ekyo kye kigenda okuyamba okuyimirira. That is what is going to help you to stand. Ekyo kye kigenda okuyamba okunywezebwa. That is what is going to help you to be strengthened. Kammalirize n'ekyawandiikibwa. Let me wind up with the scripture Kiikino kiri mu Baluumi in Romans essula ya 15 chapter 15 olunyiri luno lwakuna. and verses 4. Baluumi essula ya 15 olunyiri olwokuna lugamba Romans 15:4 says, nti kubanga byonna ebyawandiikibwa edda byawandiikibwa kutuyigiriza ffe tulyoke tubeerenga n'okusuubira olw'okugumiikiriza n'olw'okusanyusa kw'ebyawandiikibwa. For whatever things were written before were written for our learning, that we through the patience and comfort of the scriptures might have hope. Nti kubanga ebyo byonna byawandiikibwa edda byawandiikibwa okutuyigiriza ffe tulyoke tubeerenga n'essuubi. That for whatever was written to teach us that we may have hope. Omuntu yenna anaanyweza essuubi lye mu Katonda. Any person who will have their hope steadfast in God, Essuubi lyo liteekeddwa okubeera nga lisibuka mu bisuubizo bya your Katonda. hope must be coming from the promises of God. Weesibe ku bisuubizo bya Katonda. Cling unto the promises of God. Soma ekigambo kya Katonda. Read the word of God. Oli eyo ng'oweddemu amaanyi. You're out there discouraged. Oli eyo ng'oweddemu You're essuubi. out there hopeless. Oli eyo ng'essuubi lyo libadde You're likubiddwa. out there and your hope has been hit. Wennyike mu kigambo kya May you Katonda. soak yourself in the word of God. Essuubi lyaffe lisibuka mu kigambo kya Katonda. Our hope originates from the word of Bayibuli God. etugambye nti ebyawandiikibwa byawandiikibwa Bible has told us scriptures were written ffe tusobole okubeera n'essuubi mu Katonda. for us to have hope in God. Essuubi lyaffe liteekeddwa kubeera mu Our Katonda. hope must be in God. Essuubi lyaffe liteekeddwa kusibuka mu bisuubizo bya Katonda. Our hope must come from the promises of God. Mu bisuubizo bya Katonda mwe musibuka essuubi. In the promises of God, there lies hope. Olunyiri lwe 13 lugamba Verse 13 says, nti era Katonda ow'okusuubirwa abajjuze mmwe essanyu lyonna n'emirembe olw'okukkiriza mmwe musukkirirenga mu kusuubira mu maanyi
ag'omwoyo omutukuvu. Now may the God of hope fill you with all joy and peace in believing, that you may abound in hope by the power of the Holy Spirit. Mbwera Katonda ow'okusuubirwa, That the God of all hope, Katonda ow'essuubi, the God of hope, abajjuze mmwe essanyu lye lyonna fill you with all his joy n'emirembe gye and his peace olw'okukkiriza, in faith, mwe mubeerenga n'essuubi that you may have hope. mu kusukkirira. Katonda ayagala tutambule n'essuubi. God wants us to move with hope. Katonda ayagala tusitule essuubi lyaffe God tuliteeke mu wants ye. us to lift up our hope and put it in him. Omwana wa Katonda ali eyo, Child of God out there, essuubi lyo lisitule oliteeke mu may you Katonda. carry your hope and put it in God. Essuubi lye lisobola okutuyamba okunywezebwa. It is hope that can help us to be strengthened. Essuubi lye ligenda okuyamba okuwanirira okukkiriza It is hope that is going to help you sustain your mu faith kiseera kino ekizibu kye in this tuyitamu. hard time we are going through. Mukama abawe omukisa. May the Lord bless you. Kitaffe omutukuvu tukwebazizza olw'ekigambo Good kyo Lord, we thank you for your word, n'akawungeezi kano ak'olunaku olwaleero. for the evening of today. Mukama tusaba oyongere okukinyweza mu mitima Lord, we pray gyaffe that you continue strengthening it in our hearts, n'olunaku olwaleero. even today. Sisinkana omusajja n'omukazi ali eyo Mukama Meet a man and woman out there abadde aweddemu essuubi, that has been hopeless, abadde anafuye that had grown weak, ng'essuubi lye likubiddwa when Mukama. their hope has been hit, oh God. Nsaba osisinkana omusajja Pray n'omukazi that ali you eyo meet a Mukama. man and woman out there. Gw'oba obakomako Mukama. You're the one to touch them, oh God. Komyawo essuubi ly'abasajja n'abakazi ababadde baweddemu Revive hope essuubi. unto a man and woman that had lost hope. Yamba abantu bo Mukama. Help your people, oh God. Basisinkane mu kiseera kino ekizibu kye tuyitamu. Meet them in this hard time that we are going through. Bazzeemu amaanyi Mukama. Encourage them, oh Lord, Ababadde baweddemu those amaanyi. that had lost. Komyawo essuubi epya mu mitima gyabwe. Bring Ayi back Mukama. new hope into their hearts, oh God. Sisinkana buli muntu yenna ali eyo Meet Mukama. every individual out there, oh God, Omuzzeemu and amaanyi. encourage them Okomyewo essuubi mu bulamu and bwe. bring back hope in their Yimusa lives. essuubi mu mitima gy'abantu bo Lift up Mukama. hope in the hearts of your people. Ekitiibwa n'ettendo Mukama binaasigala nga Glory bino. and honor shall return to you. Tukwebazizza Mukama We thank you, Lord, olw'ekiseera kino ekirungi. for this good time. Ekitiibwa n'ettendo bidde gy'oli. Glory and honor be back to you. Mukama waffe abawe omukisa. May the Lord bless you. Bw'oba ng'oyagala okuwaayo, If you want to offer, osobola okuwaayo you can offer in okuyita ku nnamba through these phone numbers eza mobile money. of mobile money. Bw'oba ng'olina ekimu eky'ekkumi If you have the tithe oba ekiweebwayo, or the offertory, osobola obbiyisa ku nnamba zino. you can send them through these numbers. Zino layini za church These are church era lines. ziri mu mannya ga United Christian Center. And in the names of United Christian Center. Bw'oba oli eyo ng'ofunye If you're ekiweebwayo, out there and you've gotten an offertory, ng'ofunye ekimu eky'ekkumi, you've gotten your tithe, ennamba yaffe ey'MTN eri our MTN number is 0779 0779 0779 0779 077 077 699. 699. Eya Airtel And Airtel eri 0751 0751 790 790 853. 853. Ezo ze ssimu z'osobola okuyitako Those are the numbers you can use ng'owaayo ekimu kye eky'ekkumi as you give in your tithe n'ekiweebwayo. and your offertory. Offices za church nzigule Church offices are open. osobola okuyitira wano mu office ya administrator You can pass by the administrator's office. abeerawo ennaku zonna. Is ever there all days. Osobola okuleeta ekiweebwayo kyo oba You can ekimu bring in eky'ekkumi. your offertory or your tithe. Mukama waffe abawe omukisa. May the Lord bless you.